Yes, ku PROJOURN Media tukwebaza kwena gy'osinziira okubanga ate mwatu essaawa zino ku mukutu okyaguliko ne tugamba nti subscribing nga gwe atannaba osobole okubanga ate update zonna ozifuna bulungi nnyo nga bulijjo tusooka kutumira ku bantu baffe abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, South Africa mwenna gye musinziira tubebaza okubanga ate mwewaayo okubanga amawulire gonna mugajja wano ku PROJOURN Media. Obutakulwisa ate mwatu ensonga za bunkenke ate mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti nakuwaddeko onako olw'eggulo nga Minister wa Museveni ate ye bwe yavuddeyo n'agaana osirikira ebyama ebikwatagana ku ekonomi y'eggwanga erya Uganda. Matia Kasaija nakuwadde story ye yavuddeyo ate n'abyasa lwatu ti amazima matuufu byonna tubikoze twebuzaabuziza ate era ne twekweka ekimala naye ensimbi mu ggwanga teziriimu eggwanga litulemeredde ekonomi ekkirira bukkirizi tetumanyi ki kyakuzzaako. Era mu mbeera eyo abantu bangi naddala bannayuganda abawangalira mu ggwanga eri Amerika kyaddaaki ate nabo ne basitula akazito ate ne beyongerera ddala ogenda ku bitebe ebyenjawulo mu ggwanga eri Amerika nga bagezaako okwekalakaasa balaga obutali bumativu erijjano yo we liyitibwa bura Museveni. Bagamba eggwanga we liba limulemye aliddize nnyiniryo eyawangula akalulu olw'ensonga nti essaawa zino byonna bagezaako bikola naye ate matu teri kalungi kavaayo. Abantu bo bali bubi mu ggwanga erya Uganda, emiwendo gy'ebintu giri waggulu naddala ebintu nga ebikozesebwa waka abantu bangi buli omu akomplaininga abamu waliwo bye besonyiwa okugeza nga sukaali ne sabbuuni. Saawa zino watuukira okubanga ate akawunga kasinga omuceere bbeeyi mwatu ate obudde buba buzze kubonaabo ate bo ab'ebidduka naddala abali mu transport sector abagula piki zaabwe oba n'abavuga ezabagagga ate bo mwatu bali mu mbeera mbi nnyo ddala olw'ensonga nti amafuta ga bbeeyi ate nga mwatu ate tegasobola kubanga gakka yadde. Kwegamba mu ggwanga lya Uganda tewali nkola yonna eteereddwawo kuyamba muntu wa wansi okujjako okuba nti ate banoonya ngeri gye bamufunamu olw'okuba nti ekonomi yeegwiridde ddala. So abantu ab'enjawulo naddala mu Amerika abaana bajjayo ebipande batandise okuddamu okwekalakaasa. Mukulu Bobi Wine alisaidizeeyo era atulinze emikutu egy'enjawulo naddala media houses zagenda okuba ng'ayogerako nazo asobole okuba nga ate naye amanyisa abazungu bano biki Uganda byeyitamu. Ku PROJOURN Media nagamba zemba nkuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga ate mwatu osubscribinge.